Anything Media. Ekyamazima Rema Namakula yasobodde okubeera ng'alaga ensi, bakyala banne wamu n'abantu bonna mu ggwanga nti ebirungi biva wala n'akatale k'emmese kali ku ttale. Abanyamuzi kwa Alhaji Abdul Shafiq Lwanga ogamba ottagwe nayo gy'oli kansubire nti enkuyege zikyakubira enduulu era Mukama Katonda akyakwazise obulamu. Emboozi gye nkuyigidde ya mwana muwala Rema Namakula afuuse ow'amaanyi ensangi zino. Akati atandise okusajjala atawotuukira ate basajja banno bombiriri be wali obaddeko nabo okusisinkana ne watabawo na mbeera yonna. Bino nno Rema asobodde okubeera ng'ayanukula ekibuzo kya munnamawulire kyengenda okubeera ng'ate nkubuulira. Jjukira nti nno bano ababiri Edrisa Musuuza Kenzo wamu ne Hamza Ssebunya basobodde okubeera nga basisinkana e Zanzibar babadde bagenze ku mukolo ogumu ogwabayitiddwa. Kenzo yayitiddwa nga omuyimbi ate ye Hamza n'ayitibwa nga omugenyi ow'enjawulo. Era bano nno bombiriri basobodde okubeera nga basisinkana mu kifo ekimu era ne basalawo babeere nga beekubya ekifaananyi ate basobole okubeera nga beewala ebitukula makaayi byazaalira ku nsiko. Era bano nno bombiriri basobodde okulaga eggwanga nga watali buzibu bwonna, wadde ng'omuyimbi Edrisa Musuuza Kenzo yayimba oluyimba bibaawo ebyo byansi. Rema Namakula jjukira nti bano bombiriri ayabazaalira abazaalidde abaana omwana omu omu. Edrisa Musuuza Kenzo n'abeera nga bw'ati yamuzaalira Amal ate ye Hamza Ssebunya n'amuzaalira Aliya. Bonna batandisa na nnyukuta A. Ani gw'anaazaalira ow'obulenzi Mukama Katonda y'amanyi, naye nga wenjogerera kaakati ye Hamza Ssebunya yakyali ku nnombo era webeeranga kusuula kapapula Hamza yakyalina wiini, naye tetumanya ssaawa yonna twandiraba omuntu ng'akuba encungwa. Ate munnaye tutandise okuba ntubira Prima Kadash ye yasoose okuba encungwa, Lwasa naye yakuba encungwa n'addayo ew'omuntu omu anti ng'Omunyarwanda agaanye. Rema yasobodde okubeera ng'asanyuka nnyo era n'agamba nti bano bombiriri balaze omutima ogw'ekisajja kikulu era kino ekikoleddwa kiraga obuntu bulamu obuli mu nsi eno era n'abantu bano bombiriri bwe balina. Era yagambye nti wabakubawo mbeera yonna ate bandibadde tebalaze ekintu kikulu. Ayagala nnyo omwami we Hamza Ssebunya ate ne Edrisa Musuuza Kenzo ye taata Amaalu. Mukama akunkuumire, beera bulungi.